tu baliza esa west munange oba kereye abojja kera ko nakorencha 12:05 paka sawa 3 sawa ya Olugambo omusama Josephat Seguya wali nyo mu pink. Good morning. Morning. What's up ya? Hey. Olugambo otya. Zani okay. Alwe bintu ebisesa. Chichechi gani? Kakati ebintu byakanyamunyu. Bisesa nyo. Kanyamunyu omutegedde. Ono kubagamba yakubia masasi. Mathe kamanya kanyamunyu. Omanyi nti abadde akafuira ko mugandawe mabega kao. Oba weke bire mabega. Kugambe ate oyo kale. Kanyamunyu ate oli omuwala gwe yali naye mu motoka. Abantu bebazze babatta mpola mpola. Kati ne badduka ambu ne bajje eno beekwekeko. Bambi ate ne bijja bwe bita. Naye erinnya kanyamunyu. Lye lisinza okusesa omuntu abadde bwe kanyamunyu beddira ki. Aleta kanyamunyu. Tebaba bamuno. Barundi. Kati, mungeri yemwe yokusesa. Je mbaddeka awongo omuntu atunyinyo. Ningenda ngwa ku kifaananyi kya mere Bata. Omuyimbi oyo. Kakati, ekifaananyi kino controversy ekirimu. Nti Mary Bata yazaalibwa mwaka ki? Dala dala omutuufu. Soko tulaga ekifaananyi ekyo. Buli alaba yeye yawulirewo. Aine emyaka emeka. Omwaka ogwo awasanguse w'otalaba kuliko 1988. Kukiri ekisinga ali muto. 1988. Why? Ngoya yeru. Kati wano. Muzungu. Esawa eno 2016. Muzungu. Muzungu. Wali walera bidala omwana wa wano. Boya. Nenge ekyo kitadde ku bbali. Bwaba yali yenkana bwatu mwaka gwa 1988. Mary Bata ayina emyaka emeka. Kuba ekifaananyi ekyo omuntu oyo alabika ayina emyaka. Ali mu kifaananyi oyo. Aba n'emyaka ndowooza nga 18. Kiri ekyawo 88? 1988. Oba kale abanga myaka 18-2. Kakati bw'otunula 2016. Kiba kitegeeza Mary Bata ayina emyaka emeka. Kati okuva 88 okutuuka kati. Gye myaka emeka. Ejo gy'omanyi gyennyini naye ali amusiba. Nawe kanna unaivaawo. Okuva 88 okutuuka kati. Giba myaka 2-4-2-6. Okay, 88 okutuuka 9-8 bejo 10. 2-8 ejo 2. Kakati giba seba 2-8. Balancing ebitabo byo. Omanyi ate gwe nawe gwe naye osirise. Kozi mutemagala bya myaka. Nange nze myaka njimanyi. Kubanga laba musajja gw'okola bukozi naye naye kimunyiza ngu kozi eki. Ye kigobero. Abangi. Kuvya da agenta dikira. Kale gwe kuba ontabudde. Osirise beche. Ninga mu muntu taliwo. Okay. Kiba kitegeza Mary Bata. Agenda myaka 5. Ite tsoka. Kacho Maria mudagire wa mwemeka. Ah, te Maria mudagire. Oyito tunafuna kubujulizi tunadda. Na ye waluwe ensongeze, waliyo theories gamba. Ono muganda wa Mary Bata. Ngera Mary Bata adda kuoyo oba nga waliwo omulala addawo wakati. Mary Bata aliyo kaddewo. Onaliye no muzungu. Ntinga mufana na mfana nenga si ye. Kubanga kiba kisuse Mary Bata kubaga na myaka 5. Naye abantu abamu bakula nga totegeera myaka gyabwe nga togibawa. Kati kigobera ngoyo. Oyo ayingira 5. Asuseemu. Asukamu. Omukola bubi. Nze nali nkyali nnyinga nga mpulira kiregobera ku Radio Uganda. Kati ate gwe oli mwemeka kuba naawe oli mu nkaaga. Ebintu by'emyaka ndoza tubireke kuba. Kyokka omula gamba. Oyo. Ayinza okuba Mary Bata. Naye nga bakyusizzaamu katono ne bamukola mu Photoshop. Ne bongeramu ku face ne bange ekuze. Naye nga Mary Bata ayinza okuba yeye. Naye nga ayina emyaka oba nga kali nga 10. Kuba kigimu. Okiraba. Kati kiyinza okuba kyakula. Kati face nga gye bayongeddemu ne bakyusaamu katono. Naye nga si yeye. Oba nga Mary Bata oyo wa tolabyeko 1988 nga ayinza okuba nga wa 2 nga 2-2. Nga waliwo akakyamu akatono akakoze eki? Keko. Nenti Mary Bata chana chitonyo. Chizi okwe miaka angasa tu munana. Yalia umu late 30s. Nenga na miaka simi ninyo vana. Mukirizenga kukula. Simba usimi. Mukirizenga kukula. Simba. Kubanga just. Abantu tuina life expectancy ya fiyaka weze miaka aga. Atal. Tuwava kwa na mweta. Nenga liyo mtu aweza ata atatene yegana. Nika tuonda ananyiga. Na munona. Na kutuwa lirobu. Joitali kutuwa. Notani kuchabe kwezi riyo chabani.
Kakati akantu kaferere kalabise. Aka Geoffrey rutaya. Uyawezeze bi. Twale tuogera ku myaka atena tuli ku myaka. Yawezeze meka. Anti kati uye nyine bwe bam surprises ati birthday okusinza kwa ili na matovu mchala we. Ti yali yabira takuzanga na ku birthday. Echo chon chiraba. Ha. Echo chon chiraba sasobola kubanga yomu kubeta gejo. Kakati yabadai imba wano kalerwe. Ne bamuyira. Amazi ngolimba lugena maso wakati ne yekanga ate mutufu yanyize bunyizi ebintu byamuteeka musibi alimu okitegera ayimbira abantu be era buli kaseera bwe banne mumalirize mukolo tukole ki tugende neno Geoffrey maama we mulwadde nnyo ali ku kitanda mujjukira omukyalo ye yamugamba nti kola ku mbaga ya mkuba kola ku mbaga mbeo ko ku mbaga yo ngowasa muwala wange oyo naye maama we mulwadde yeba bimusabire kuba ali ku kitanda kale Bibi byabadde eyo. Jovan of Vamada Negos. Ngapapa afetu mukolede birthday no nga tu mukulisa emyaka jona jone mabega jaise mwejiba de mizibu emyangu nokubera nti no asobodo kubera nga yatutekawo oba nalaga abantu ekintu kya subiza nabera nga kitukiriza napene tusala okuba tunache tuinza muwa ne bakolera surprise party no teka nga muwadde nekanze nekanze na kubanze ngabo manyi saba ruwanyi ye kanga kitono ntalo kizolwanyizo kuva buto bwange ni saba lwanyi ne kati myaka emekaji oyina dadada nsambu mwe na lenda sebo olimba luli olimi kati yogera abazima atenze njikubuli de kati nze kenyine oyina chija ku cho olimba ne abantu bagamba oli mwatano ngajiza wewe cho kuri nawe oli mwana mwemeka nsambu mwe a oli mutuufu olimi ne otukoze bubyo kutulima yamaze Kampala Why? Bakulike birthday mama paya sakambala kebale. Saygu ya gore se bitwa bakuchoyo. Azimbirize. Nze simanyi bya nyambala simanyi bya fashion. Ah kebale just. Anyumye. Era mchivulwao katono stampede eberao ngabuli omaya gala kubuza kwa ili akambalo. Kanyumye. Kubanga star. Waddembo kwambala chaba yagadde. Mpulira. Mpulira bibyo. Nacho ekituufu. Ate lwakuba mufumbo. Ebidiridde tujja kubyogera.
naye lutaayo oyo emyaka kale yatugamye ensamu ebiri of course ngalimba naye ababalirizi bamutadde wakati wa 5 na 5 mu ebiri atana solo jiko na wasajja ajiria ekyatu sinziza ddala okutusesa yali ni okugamba lutaya mumanyi bulungi kati gwe tubuulire naye nga off record nga lutaya ali wakati w'emyaka 4 nana mwogumu mu bufunza ana kituufu ndabanange ne tukitate tunakola ki buli omuntu ayogera myaka gye nange wano n'ombuuza ejange nze nayogedde amazima naye sigimanyi Ta mama teyagamba mwana ugwe. Yafata ngambye kali kizibu ekiriwo. Ate tiketi yange yabatisi. Bwe nava mu seminar samenya gye yadda. Mayi we bako ba mu seminar ebintu bingi na bila bila. Afutu fa tutebereza tulaba face. Ne tutebereza. No ba no tebereza emeka. Otebereza nyina satu mwemeka. Tutebereza ukula kutasu. Tupena okubanga. Ulaba nawe yagala satu. Kala nzo mutima gukubira satu mwebili yawo. Oyaba muzukuluwo. Basoni banyabo mwe balokubanga temwagira mwe muchobulirinchia 12:55 kan tumaliza sawa za fesatu mane paka Friday tupagazo nako olusinga lunyoga na yegendo kole kubanga sente zo tusiga tuza chetu cha zeta gadora na malage manyaga ngi Omusama Josephat Sego akume atakumira mpera.